Oluvanyuma lw'omupiira wakati wa Buddu ne Kyaggwe okugibwako akawoowo, Buddu etandikiddewo okukola ennumba ez'amaanyi mu kitundu ekisoose eky'ebyeggoolo yaayo wakati mu bannabuddu okusaakaanya. Ne Kyaggwe esumuludde ennumba ez'amaanyi naye ekitundu ekisoose we kigwereddeko nga tebafunyeeyo ggoolo n'emu. Wakati ng'omupiira gugenda mu maaso waliwo abawagizi ba Buddu bakira abazze n'engoma ezaakula ne ziwola obwedda ze bakuba wakati mu kusaakaanya. Bannabyabufuzi beetabye mu bungi ku mupiira guno era obwedda Robert Kyagulanyi Center mwakulira NUP agira n'awuubira ku bantu. Mu kitundu ekyokubiri, amasaza gombi gongedde amaanyi mu kunoonya akatimba naye empaawo afunye ggoolo okutuusa ddifirirwako mu nsi effirimbi. Abazanyi ba Buddu baddusa awali abawagizi baabwe olwo vuvuzela ne zeefuga ekisaawe. Katikkiro akwasizza ttiimu empangu z'emidaali n'ekikopo wakati mu kuwaga. Katikkiro mu kwogera kwe yeebazizza abawagizi abazze mu bungi mu gw'akamalirizo. Era abantu bonna abawadde mu kisaawe basanyuse nnyo okulaba ku mutanda. Emipiira gino gyaddawo mu mwaka gw'2024 olw'ekiruubirira eky'okunoonya ebitone mu bavubuka n'ekiruubirira eky'okugatta abantu mu Buganda. Ali balunywa akulwa Airtel abavujiriza abakolo abempaka zinayogedde ku mupiira nga bwe gutambudde. Abasanyufu nnyo olw'omupiira omunyuvu gwetulabye olwaleero era osanyukiddeko Buddu okubeera nga tutya ekikopo kyayo ekyokusatu naye ne Kyaggwe eraze omutindo ogw'amaanyi ku lwa Airtel Uganda ne bavujiriza bannaffe. N'abacentenary bank bebazizza amasaza ageetabye mu mpaka zino ne basuubiza okwongera okubakwasizaako n'ebikozesebwa. Omuntu asinga ate okubeera owenkizi olwaleero abadde omuwagizi. Omuwagizi mwebale kujja ate era ne betukoze olwaleero ffenna tusigaze obumu obwo tutambulire wamu. Disan Mutyaba ne Ronald Kakoza be bakusakidde kulire lino ku lwa Bukedde TV.